Farm Business Uganda ekitongole ky'abalimi n'abalunzi. Bano bawa abalimi n'abalunzi amagezi agabayamba okwekulankulanya n'okwenyumiriza mu bye bakola. Gwe omulunzi w'enkoko omuli eza broilers, crailers, saso, layers ne loko. Jangu ofuna amagezi ku ngeri ey'ozirabiriramu olyoke ofune amagoba. Ate bwe kituuka ku byennyanja basima ebidiba n'okusomesa ku nnunda ennungi ey'ebyennyanja omuli empuuta, emali, engege. Ate tebakoma okwo, bakuyigiriza n'okutabula emmere y'ebyennyanja okusinziira ku stage ze biba biriko. Omulunzi w'ente, embuzi, endiga, obumyu nawe batuukirira ofuna amagezi. Aba Farm Business Uganda bakowola naawe alunda embizzi okubeetanira anti bakufunira breed z'embizzi ennungi ezikula amangu omuli Landrace, Large White, Hampshire, kuteeka ne Cambrough. Gwe omulimi n'omulunzi lekera kwemulugunya, beekwate tojja kwejjusa. Bakufunira ensigo kw'oteeka n'okusomesa ku ndima y'omulembe ekwatagana n'ebibala omuli emicungwa, emiyembe, amapaapaali, obutunda n'ebirala bingi. Gwe omulimi wa vanilla naawe teweegayaalirira anti aba Farm Business Uganda webali okuyamba. Gwe omulimi w'ebitooke naawe jangu obeebuuzeeko ku butya bw'osimba ebitooke ne bitakuwa kiwuka ate ne bibala bulungi. Funa amagezi ku kika ky'emiti egikula amangu egigumira embeera y'obudde omuli emisizi, peyini, kalitunsi, emivule n'ebika by'emiti ebirala bingi. Aba Farm Business Uganda bakuyambako okufuna ebigimusa ebirungi eby'omulembe okuli eby'omu ttaka n'okufuuyira n'amadagala ag'enjawulo agayamba ebirime byo okukula obulungi nga tebirumbibwa biwuka. Ebirime omuli muwogo, soya, kasooli, lumonde, kabeji, ensujju, watermelon, ennyaanya, obutiko, ebijanjaalo n'ebirime ebirala bingi. Ebintu bino byonna bakuwa amagezi ku byo okossaako n'okubikufunira. Okumanya ebisinga osobola okubirako aba Farm Business Uganda ku 0753 19 95 12 oba 0761 48 0004. Osobola n'obafunira ku WhatsApp ku 0752 83 84 89. Farm Business Uganda, farmer to farmer, mulimi ku mulimi. Tusanse nnyo kubanga tubawulizaako olunaku olwaleero. Gwe omulabi waffe omulungi owa Farm Business Uganda, ekitongole eky'abalimi n'abalunzi. Farm Business Uganda ekitongole eky'abalimi n'abalunzi, tukuwa amagezi mu nsonga ez'okulima n'okulunda okossaako n'okuyambako okufunira ebyo by'oba weetaaze mu kulima n'okulunda n'okubikutegekera obanga otwesize mu mbeera efaanako bwetyo. Bannaye subscribinga, bw'oba wamala subscribinga tukwebaliza ddala. Ntera okubagamba nti buli w'osubscribinga ku vidiyo zino bantu bangi abajja nga balaba ne bafuna amagezi, bantu bangi abajja nga batwebaza. Naye tebatuwa bizinesi, naye bajja ne batwebaza kubanga balabye nga vidiyo zaffe oba ebintu waka gwe tubawa akyusizza obulamu bwammwe oba akyusizza obulamu bwabwe. So njagala kwegayirira era njagala kubeera nga nkwegayirira nti obenga osubscribinga gw'atannaba naye gwe yamala likinga nga bulayikinzi ku vidiyo, osharinge nga busharinzi, owerezeeko abantu abalala. Gwe yamala osubscribinga kola bintu bibiri. Waliwo akagambo joininga, bw'oba tojoyininze, bw'omala joininga likinga ku vidiyo eyo kubanga nakyongerako gisitula okugiwongerayo abantu bangi ne bongera ogiraba, ate era osharinga gambo kali awo kalinga halo bwe kati osharinga busharinzi munange abantu bangi ne basobola okubeera nga bafuna amagezi agatali ga kubeera nga gasasulwa. So kyolina tusasula nga Farm Business Uganda kwe ku subscribinga, kulikinga n'okusharinga n'okujoininga. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Atufudde number 1 nga ogamba abo ye ba number 1 bange abo tubalina agamba nti mwabasinga ate nga tusinga eri oyo atulabye mu value, tetusinga eri bonna. So tulowooza nti osobola abantu bonna basobola okwagala, naye tulina abagamba nti bambi abantu abo balungi. So mu mbeera efaanako bwetyo, enamba abazibuuza mugende mu bulango mububuuka. Enamba ezo ze mulaba kuliko enamba ez'okubako obukubi, enamba ezisooka waggulu eziri mu kalango za kubako obukubi, enamba esembayo eyo wansi ye ya WhatsApp. Okujjako ne bwogenda ku akawunti eno, ku akawunti si zonna Farm Business Uganda
okulima n'okunda Uganda, videos ezo ku account yo kwe namba gyeziri eza WhatsApp. Tubasaba nti eya WhatsApp ze WhatsApp ez'okubako zeezo ze tubawadde. Tetusuubira tusuubira nti omuntu ali ebweru olina tunoonyeza ku online. Oli kitegeera olina tunoonyeza ku ki ku online. So bw'obeera ng'oli Uganda nga gy'osinzira otulaba, tukwegayirira nti ennamba ez'okubako z'oba wandikozesezza ennyo bambi. Bw'obanga ofunye ya WhatsApp togikubako, gikozese ku WhatsApp. Ndowooza abantu abasinga mulabye nti oluusi bw'okubako tekwatibwa. Eyitamu neogira oluusi ne bakugamba nti ennamba eno gy'okubyeko ya WhatsApp, eza WhatsApp gyeziri n'ez'okubako gyeziri. So mugoberere obulango akalanga engeri gye kwogeramu keetegereze. Kaliko ennamba ekugamba nti eno wadde bateekamu emu ya WhatsApp naye bw'ogenda ku account namba ziriyo bbiri. So kisobokera ddala okubanga osobola okubanga otufuna. Twagala okwebaza batwesize. Omulabi waffe omulungi twabagamba nti twalekera okubalaga ebyaffe kati tubalaga by'abakirayanti baffe. Wano wenyimiridde ndi mu Bitooke twapangisiza kirayanti waffe eka y'ettaka nnamba nga bw'oli ogiraba. Ebitooke bineeno twapangisa ettaka lino mu mwezi gwali gwa kusatu. Kirayanti waffe oyo ndoza tujja bawaako bakirayanti baffe bakolaganye naffe abatuwadde bizinensi. Tujja kwogerako amannya gabo okubeebaza ng'omwaka guno guggwako. Tujja kwogerako linnya limulimu. Kati kasa twogera erinnya eryo kuba tulina bakirayanti nga basatu nga bafaanaganya amannya gaabwe gafaanagana abakolaganyeeko naffe mu mwaka 2024. Tujja kukola vidiyo ng'ebasiima okubeebaza mwenna kasoba ng'okolaganyeeko naffe 2024 2024. Naye tujja kuwona ngayo linnya limulimu, tetujja kwogeranga mannya gonna temweraliikira. Akati kirayanti waffe ono gwe tutagenda kwogera yatusindikira ssente. Era kino kanyimire mu kamera bagamba nti y'omu ku bakirayanti abasatu, ntiddamu, y'omu ku bakirayanti abasatu, si abasinga naye abasatu, akusindikira essente oba yasindikanga essente kuba yatuzemu agera tuddamu tuwa contract enda yamulimira butunda. Kiba tuli basanyufu. Kukyalabako abantu betukola nabo tetubalabangako. Abantu betukola nabo tetubalabangako. Njagala kibagamba. Gwoba okyabuusabuusa farm business Uganda gwe buusabuusa naye abantu betukola tetubalabangako. Y'omu ku kirayanti ngibabuulira abantu abo abasatu nga ne bwe yasindikanga ssente nga takugamba nakugamba. Bangi bali basatu we bati n'ababiri basobola okwemanya. Kasaateekako ssente takugamba. One day yateekako okuba miliyoni emu oba mu mitwalo 4 nti yatugamba. Sugamba zani ateekiddeyo ssente ku akawunti. Ateeyo ssente ku akawunti. Luvannyuma nnyo yeerowoozezza ndowooza n'alyoka ajja n'akwata kagundi n'akasine n'agambisa nti bunataddeko ssente naye nga ssente twaze tumanyi wajja. So twagala okwebaza kati kirayanti ono yatwesiga bambi n'agamba nti njala mumpangisiza ettaka ate muli nkulaakulanyize. Kye twakola ekyama ettaka lwalinoonya mu disitulikiti ey'e Kayunga. Bwe tulinoonya mu disitulikiti ey'e Kayunga ekyalinamuko ettaka eddungi wadde eriyo enkaayana z'amataka naye buli disitulikiti erimu enkaayana z'amataka. Neyaffe ey'Ebuyuko erimu ne Kampala ne Waawa, buli disitulikiti erimu enkaayana z'amataka naye waliwo ebitundu ebirungi. So bwe twamupangisiza ettaka bambi yatusindikira ssente n'atwesiga. Ali mu Middle East. Ono yali Middle East. Bakira nti ababiri abasatu bengambye omu tali Middle East, omu ali mu Europe, omulala ababiri bali abasatu abenjogeddeko abasindika ssente. Ali mu Middle East akusindikira tomubuuliza namubuuza. Oba takugamba nakugamba oluusi ne basirika busirisi. Kati ababiri bali mu Middle East y'omu ku bano, omulala bali ali mu Europe. Kakati bwasindika ssente tujja tupangisa ettaka lineeno mu disitulikiti ey'e Kayunga. Abantu b'e Kayunga mwe bali twaniriza bane tufuuse kati baserebwe e Kayunga.
tutandise okubanyeenya tulabise bagula naye nga twajjanga basenze twajjanga basenze twatandise osimba amakanda twagala lya kayunga nayo tumulye. So kakati ntupangisa ettaka lineeno mu mwezi gwali gwa kusatu, ebitooke bino ne tubisimba mu mwezi gwali gwa kumeka. Nja kuddayo mu gundi zaffe tulabe naye gwali mwezi gwa kumeka kubanga mmanyi gwa kusatu, ndowooza gwali mwezi gwa kutaano we twasimbira ebitooke bino gwa kutaano nga gugwaku kira ntojja kunjijukiza kuba twabikusindikira naye nja kuddayo mbuze tiimu ebiseera bye twagiramu egundi eno. Kakati n'atwesiga, so tuza okubalaga ku bitooke bye bino era kamera nga bwekulaga, kamera nga bwebiryo bikulaga ndowooza oli kubiraba bitooke kirungi nnyo nnyo. Ebitooke biri 400 mu 5 ndowooza mu 7 mu 5 mu 7 ebitooke bino eno. So basebo ne bannyabo ne tusimba ebitooke bino. Ntera ogamba abantu abasinga bamunkubira essimu ne munnoonya, abwamu mutunoonya ne mutatufuna. Buli wembeera nga tukola bino ebitooke nga bisimbibwa naliwo ne tubisimba nemmanyi nekakasa nti bisimbiddwa. Ekitooke ndowooza oli kukiraba, omununu guvayo nga gwonna guli bwe guti, oli kitegeera. So twagala okuvaluwinga sente z'abantu era bakira nti abantu abamu asobola ofuna obuzibu butya kubanga yayinza okujja lumu n'ayagala aleme kino n'asanga kati wataddemu ebijanjalo ndowooza oli kubanga obiraba. Ebitooke oli kiraba engeri gye kisituseemu, kamera egenda kulaga ndowooza oli kiraba. Kyetegereza. Kati twagala okulaga ku nnimiro ezimu ze tukoze eyakira nti ekitooke kati kinyuma okulaga mu kamera. Mukiraba kati kira nti ono y'omu ayagala tumulimira obutunda eka emu. Kakati nze nagamba abantu benkola nabo ne bagamba setagakola n'abantu bangi. Bakiraya nti basatu bakumala kasaba nga bali serious. Ni bantu bangi baze, si bonna nti abajja baba bali serious, naye wabawo bali nga ali serious. Kati ono bwalaba kino ate by the way yekira nti atabifanako. Njagala kwebaza mukyala gwe, ye mukyala abadde atuwa ssente naye nga mukazi watwasirika. Tabuuza mbu ate ekigenda mu maaso, tabuuza oba kubanga bw'otuwa ssente tumakinga sure nga tukola ekintu ekyo bw'otuwedde. So mukyala gwe twagala okwebaza. Bwe tuliba tukoze vidiyo erikomekereza omwaka guno tujja kubuulira, tujja kwogera ku linnyayo naye tujja kwogerako bye batamanyi. Buli omu tujja kwogerako limbulikira nti akolaga bangi bwe nsoma lisiti bwe ntesobola kugwa abakolaganye naffe 224. So twagala okwebaza kira nti ono ebitooke ebibi neeno yatwongedde bizinesi endala eka namba eri yonna olaba eno yonna olaba waggulu eno yonna kamera ndozanga bweri okulaga ndozo oli kubanga obiraba ekitooke oli kubanga okiraba. Kati ng'ogamba kitoyingira mu kulima. Waki toyingira mu kulima? Waki toyingira mu kulunda? Bane tuyingire mu kulima, tuyingire mu kulunda. Era nkubiriza abantu mwenna, waliwo ebirime bye twasalawo ntugamba nti waliwo ebirime bye bateekamu ssente ne byateekamu ssente. Kati wano yatereka ssente wano. Twapangisa emyaka 6 tuli wano. Emyaka 6 nga tuli wano tetuvaawo. Twakola endagaano oyinza okugamba manya ebintu byaffe abakolaganye naffe mubimanyi. Sizi oba abantu bameka tubasasula bateekeko emikono kubanga kino emyaka 6 omanyi kitegeeza nga tuli wano. Ate n'ettaka lineeno kati wanaaba tusse akaseera akanaatera okuvaako ate obanga twongera oba n'abaaguze oba n'apangisa walala oli kubanga okitegeera. So omulabi waffe omulungi wakinzize leero sizze kusomesa munsonyiwe. Njagamba kati vidiyo nga tetuwidde wasomesa. Leero sizze kusomesa, nzize kukulaga ku nnimiro ya kiyanti waffe netuteekamu ebijjanjalo. Waliwo ebirime ebitambula n'ekitooke nga tebigenda kikosa bye bijjanjalo. Ndozo likiraba wiikisi 3
ebyennyanja bino byola biri mu weeks 3 n'ennaku ndowooza nga 5 bibino oli kubiraba nga bw'oli okuba ng'okiraba. Kakati ono kirayanti yasobola otwesiga mutuwa amataka bane tugakulaakulanya balina amataka ettaka lyo n'obeera ebweru ettaka waliwo kiranti wange ono omu ku gwembavu bagamba aguza amataka e Uganda waneeno naye amataka agaba ga bwereere kulimirako agaba ga bwereere n'agamba oligenda olimireko genda olimireko ye akanyagula mataka ogula ettaka bassebo ne bannyabo ekiraga nti n'ettaka lino lya value gy'oli n'okulyongerako omuwendo oli kubanga okyeka kale omuntu wajja ng'agenda kugula ku nannyini ettaka linene ettaka lino bw'alabako ekitooka ttaka ddungi liddako emmere oli kubanga okitegeera kati lyeyongerako value. So bw'obanga olina ettaka lye wagula waliwo ne kiranti waffe omulala bannange yagula eyo mu estate ndowooza gyalaba vidiyo eno naye yagamba misa matuufu oyo naye bambi anjukiza tiwetaaga kuba na ttaka ddene akataka kokoolina akatonga tonatuuka kazimbako kateekeko ekintu ekigenda okuba nga kikakuma n'okawa ssente n'okwongerako omuwendo. So totuuza ttaka togaba ttaka kugamba omulimireeko bino ebirime ate ettaka lino ddala mu abantu abali ebweru mu mpulirize bulungi kyandibadde kirungi ssente zo n'ozitereka mu bintu n'ozitereka mu birime n'ozitereka essente zo n'oziteeka mu birime n'ozitereka mu birime nga ebitooke butunda oba nnanansi kalitunsi nakyo ekirala ebirime ebiterekebwamu ssente waliwo ebirime byetwaga nti ekyo kyokirekamu ssente ekirime ekyoterekamu ssente kikugumiikiriza tugeze kati essaawa zino amatooke gano ogalaba gali ku bbeeyi essaawa zino era mukimanyi ndowooza nammwe abali e Uganda ettooke lyalinnyeemuuko ate ennaku ze tuli oyingiramu abataligenda kulinnyira ddala abalunzi bagenda kubeera nga basambira waggulu nga ki nga basambira waggulu nga jjanzi. Kaakati bwe baba nga ettooke lino eno lino bw'oba olitunze tugeze kyo n'olitunda emitwalo 2 erigenda okuddako osobola okulitunda 4 oli kubanga okitegedde yekyo kime kikugumiikiriza kiro y'akatunda waliwo akatunda bwe kabeeredde ku mitwalo gy'abadde ensawo ng'eri ku mitwalo ameka gy'abadde 5 mu emeka kitegeeza kabadde ng'akasa kati obuwe bwagize lutu eyazzeeko ng'akatunda kali ku mitwalo 8 9 oli kubanga okitegeera ekirime mwandibadde kirungi n'olima ekirime ekikugumiikiriza ekiterekekamu ssente bw'olima ennyaanya gwali ebweru olina okuteekawo era mmwe mbagamba abantu abasinga nali ndi ku lediyo ne ŋŋamba abantu abamu ne bagamba nti tova mu ofiisi n'ogamba mbu ŋŋenze kuteeka ssente mu kulima nnyaanya ssente zange kangende nzitereke mu kulima ennyaanya tebakulyanga ebinusu mu nnyaanya tebaterekamu ssente mu watermelon tebateekamu ssente mu birime ki ebirala munjijukize ebirime ebivunda nga kyo kya season katugeze nga kivunda naye nga kya season kasooli osobola omuterekamu ssente asobola okubanga kiro kati kasooli babadde bamugula ennusu 4 abasuubuzi ku 600 today yalinnye ali mu nnusu olwo 10 akusedde akuwa 8 kati oli kubanga okiraba kitegeeza asobola okugumiikiriza ebijanjalo bino bisobola okugumiikiriza obikaza n'obyanika naye ennyaanya ogenda gikaza meloni ogenda mukaza kati ebirime waliwo ebirime bigumiikirizikika ate waliwo Farm Business Uganda ekitongole ky'abalimi n'abalunzi bano bawa abalimi n'abalunzi amagezi agabayamba okwekulankulanya n'okwennyumiriza mu bye bakola gwe omulunzi w'enkoko omuli eza broilers, crailers, saso, layers ne loko jangu ofuna amagezi ku ngeri ey'ozirabiriramu olyoke ofune amagoba ate bwe kituuka ku byennyanja basima ebidiba n'okusomesa ku nnunda ennungi ey'ebyennyanja omuli empuuta, emali, engege ate tebakoma okwo bakuyigiriza n'okutabula emmere y'ebyennyanja
okusinziira ku stage ze biba biriko. Omulunzi ow'ente, embuzi, endiga, obumyu nawe batuukirira ofune amagezi. Abafamu Business Uganda bakowola naawe alunda embizzi okubeetanira anti bakufunira breed z'embizzi ennungi ezikula amangu omuli Landrace, Large White, Hampshire kuteeka ne Cambrough. Gwe omulimi n'omulunzi lekera kwemulugunya beekwate tojja kwejjusa. Bakufunira ensigo kw'oteeka n'okusomesa ku nnima y'omulembe ekwatagana n'ebibala omuli emicungwa, emiyembe, amapaapaali, obutunda n'ebirala bingi. Gwe omulimi wa vanilla naawe teweegayaalirira anti Abafamu Business Uganda webali okuyamba. Gwe omulimi w'ebitooke naawe jangu obeebuuzeeko ku butya bw'osimba ebitooke ne bitakuwa kiwuka ate ne bibala bulungi. Funa amagezi ku kika ky'emiti egikula amangu egigumira embeera y'obudde omuli emisizi, peyini, kalitunsi, emivule n'ebika by'emiti ebirala bingi. Abafamu Business Uganda bakuyambako okufuna ebigimusa ebirungi eby'omulembe okuli eby'omu ttaka n'okufuuyira n'amadagala ag'enjawulo agayamba ebirime byo okukula obulungi nga tebirumbibwa biwuka. Ebirime omuli mwogo, soya, kasooli, lumonde, kabeji, ensujju, watermelon, ennyaanya, obutiko, ebijanjaalo n'ebirime ebirala bingi. Ebintu bino byonna bakuwa amagezi ku byo okossaako n'okubikufunira. Okumanya ebisinga osobola okubirako Abafamu Business Uganda ku 0753 19 95 12 oba 0761 48 0004. Osobola n'obafunira ku WhatsApp ku 0752 83 84 89. Farm Business Uganda, farmer to farmer, mulimi ku mulimi.